Yasuze yeetegekedde aba Azimio la Umoja, ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya gavumenti ekikulemberwa Raila Amolo Odinga. Basuze baweera, bagamba nti bagenda kwekalakasa olunaku olwaleero. Ensonga ezibekalakasiza, bagamba n'okutuuka olwaleero tebakkirizanga nti William Samoei Arap Ruto, omukulembeze w'eggwanga erye Kenya, munnakibiina kya UDA, yawangula akalulu k'obwa pulezidenti, nga bagamba nti IBEC, ekibiina ekivunanyizibwa ku nteekateeka zonna ezikwatagana n'okutegeka okulonda oba akakiiko k'ebyokulonda, kabbira William Ruto, era ensonga lwaki ye omukulembeze w'eggwanga, naye nga bo be baali bateekeddwa okubeera mu ggwanga eryo nga be balikulembera ng'abakulemberwa Raila Amolo Odinga. Poliisi yasuze ebweredde ng'egamba nti naffe tetugenda kubakkiriza kutaataaganya mirembe gya ggwanga lino ssaako n'okwongera okuleetawo obutabanguko mu ggwanga lino. Mulina okugenda mu maaso n'okukkiriza ebyo byalangirirwa akakiiko k'ebyokulonda, kubanga ate bamala okulangirira, akakiiko k'ebyokulonda bwe kamala okulangirira ne mugenda mu kooti, ne kooti nemala nayo neerangirira, so muteekeddwa okugoberera ebiba bisaliddwawo. Bano era beemulugunya ne ku byenfuna by'eggwanga bye bagamba nti biserebye nnyo ku mulembe gwa Ruto, nga bagamba nti Ruto omukulembeze w'eggwanga eryo saako n'amyuka omukulembeze w'eggwanga eryo bye babasuubiza byonna tebabituukiriza, era eggwanga lidda buzzi mabega. Kale nabagamba nti bateekeddwa okukolawo embeera eraga obutali bumativu obw'okwemulugunya kwabwe ku mbeera eno egenda mu maaso mu ggwanga, kubanga ssemateeka w'eggwanga erya Kenya abakkiriza okwekalakaasa mu mirembe, ensonga lwaki baweze bagamba nti olwaleero bagenda kwekalakaasa. Tujja kutuusaako ago amawulire mu maaso awo. Olunaku lw'eggulo olwabadde lunaku lw'abakozi mu nsi yonna, era nga wano mu Uganda emikolo gyakwatiddwa wali mu disitulikiti ey'e Namutumba mu bitundu eby'ebusoga eyo wansi.